waliwo omukyala amanyikiddwa nga Nakawesi Shallon eyafiridde eyafiridde ku woofiisi akatambi ako nakalabye weewaawo nkyakola investigations naye nga ngenda kuvaayo mu bukambwe obw'ekitalo ku nsonga eyo ani mukyamu walumbe eyamusaane waliwo okulaga jjala okwakoleddwa ku bulamu bwa muganda waffe president bagamba nti bamanye nti ogenda ebweru birimu okufa nokuwa anti nkubule naye ati waliwo n'obulagajjavu eyinza busobola okukolebwako wano oba ebweru kyenkugamba naye kati ono baamukoleddwako ebweru nga to bannayuganda bonna bali abakutte masimu baagala okulikoodinga omulambo naye ng'abadde mulamu nga tebakuba nduulu lwaki musobola okubeera n'omunayuganda n'atuuka okulwala n'ajja kutuuka ku ssente nga temusobola kuvaayo kwekalakaasa nga bwe mwakolaki yabadde mu kiyumba yabadde ku woofiisi ekitegeeza waliwo ensonga lwaki abadde ku woofiisi awo ate nga ku woofiisi we watuufu w'alina okubaala lwaki ku woofiisi tezikola buvunaanyizibwa bwazo lwaki woofiisi tezikola kizina kukola eri bannayuganda bazibeeramu kati abaha mu recruitment bakino tebakiyingiramu anti labayo sinnamanya oba amu ye yamutwala abaana kibadde boogera anti nkubuuli abaana basobola okwogera naye nga si kye kituufu kyobalaba njagala nnyo nsooka enkola investigations bwe tuzuula nga woofiisi eno kituufu yalaga jjalidde obulamu bw'omunayuganda ekyange mukimanyi nkubiriza community butaddamu kuyita mu woofiisi na kampani zikolagana na woofiisi naye ekintu ekyo kiba kifiiriza bizinesi zaa anti nkubuulira bizinesi kinga temufa ku bantu balimweru bizinesi kijyokola naye ng'omuntu gw'otutte yagenda kufiira mu woofiisi lwaki tetubakubiriza butayita mu kampani zammwe naye abasinga obungi bali bulungi ono yekka yabwe naye anti nkubuulire bali bulungi naye ono yafudde tukitwale bwe tutyo andi kampani weggalolo abagenderamu anti nkubuulidde tetugamba kugiggala tugamba abapya butaddamu kugiyitiramu esigalewo ninga terina bakiraya ekyo wakakikola kampani bnkubuulirate nabayo nze anti kyenkubuulira kyekino nze siwagira kya kampani kugiggala naye ate mpagira nnyo abantu obutagikozesa esigale n'omugugu ogw'okuyamba abali ebweru naye ng'abapya tebagikoze eki omuntu wajanagamba mpitira wane mugamba ayajja okuleka ng'onoonya magombe nakawesi tewamulabi kati so kampani zino zonna zebakoonamu olunwe ku nsonga y'omuwalo ziveeyo ffe nga tetunnakola investigations kujja naffe bye tulowooza nti byebiri naye oli muzibu nnyo osobola okuba nkampani ogimanyi yamutwala naye ng'osiriza ani nkubuulira abantu obawo obudde besotinge bawo obudde byonna biggweyo tulabire eddala bampisa mbi bubi kyabadde kigendererwa kyabwe yenkola yaabwe oba kyabasimalutuse kuba abannayuganda okutuuka okubeera mu mbeera eyo kati ekigeeza n'obulamu bw'abannayuganda bali ku woofiisi eyo buli mu risiki tetukkiriza tutya bakyali mu gulawundi okuddamu oyita mu kampani emu bagende ku woofiisi eyo anti nkubuulira kyekyo kyetugenda okukola ne president olaze amaanyi olaga amaanyi amaanyi olwede pulezidenti aba n'amaanyi owa kamera omuwa ssente ate waliwo ekigendo z'omugejjo gwe gwandemesa okufuna ssente naye alosazeemu kunankani nayenga omuntu olwaki eddagala lye likola nnyo se ogendeddemu ngendera bukendezi sikogaic atenmwokunene toyinza busala mu lunaku lumu era abantu bagambye ntitoyinza kusala naye ojja osala mpola nina ekintu ekintabula abantu abagaba ate bye baba balina abantu abatejjaako ate bye bakaaba anti kakodyo ki anti problemu eryemu nti abatalina balema okutegeera nti bwogaba naye ate era bagabe kikubanga era tebalina naye ate era n'abagaba bakola nnyo ogenda okutunuulira nga n'abatalina enkola ntonomu obyawula ogenda n'oleetako sayidi ezimu n'otala basayidi ndala abantu batansola bomulimu gwo abaali tebannaba okutegeera ekya pulezidenti ketujja kubasapootingira uganda nombakwewoosa bwogenda ku kyeyo biba biwedde wano era abaana bayise wano buli alina problemu tugisolovinge eyagendako ku kyeyalimu nkuba ze association yabeere mu bulamu bweyagamba baafuna golodi obawa okulabulwa ate nobawa ne solution nembawa ne solution ate nembawa ne support omulinda n'amala ogwa mukinnya n'omulonda eddaala oyita nalyo abantu bakufunye batya ojja kunkubirako ku 075-798-6069 gwali ebweru gamba next of kin wo yabankubira ng'olina obuzibu next of kin yabaana eyi babamanyi oyo wa famire amanye ebizibu byo byonna by'oyitamu ebweru
tujjo okulondoola naye ensonga zino naye wenna ayagala okutambula okugenda ebweru ng'oyagala kuyita makubo matuufu kampani ezaweebwa olukusa gavumenti ya Uganda okutwala abantu ebweru naawe noonyaako.